chupa. Mami na mine mini mini mino. Wabula kumi omuliro. Labori ne chupa. Atagala butaga zazunga ne chupa. Zatonkubendeko. Jikwate bulungi batonkube chupa. Mama metulie no bia tuluma. Kakala metulie no bia tuluma. Balese mu lubale yo yesolala lubale lutandika otandika ofuna ekirowoozo ekirala ye mutandika ogamba okuyita bawaita bajje basombe chupa kalo obiriwo bivaako bye mutandika bitandika bitya kozi bire bitandika bitya ayana ya visa vibe sitasha mafini yo bwaya muje tunywemu tife tulye no bia tuluma ngambye tulye no bia tuluma mwenge mugulire nywere lyo mwengo mugulire komao akakalaamu kati yomwana nga kididi taina sente nga bamugambye nti muzinye abadde azinira abantu ne bamuwake bamuwade abamufuuye obwekyegeera talina sente kati oyo ekyamanyi twagala okola tumutwale mateka kyetwagala okutuliyirira azine video nga amakumi asatu nga tetumusasula ajenga buli video kyetwagala okukwata azina azinira bwere kwanze nyimba weziri ajja zizina nno aina sente ajja kuzina waka tuina muyitu ajja kuzizina ajja kuzina Kutu Uganda BYOGERE enaje sinzira kubate ngo tulaba nkubirizo subscribing okusharing okcommenting asakono kunso kutu Uganda BYOGERE tugamba ntine mu bulimbera yokola na siga tira kuso akubumbulira songa sakono kuemboze sali za bulijo side yenoze kakalamu the answer akali ku camera nyongero kubate nga kujukiza ko kubanda fa bivand organic and natural health products bano bakuyamba ko kubate bakulo bakufunira eddagala eri kuso kubata likujanja ba tabanyizibwa ulcers sukari olibidonge gende kirira yagala kwatengo ofuna kaka manpa obakuka wekininga kuzigula misungu miswa gwerege bulungi so kwatenga obanonya ko kwa access building ali ku Lubaga road na ye resort wachite munde waide muleka wamma leka zanye baba lini lidde Kakati tulina club 7 nao ni sangi basaidi zebusika kuna kuzo mwezi inga 18 lugenda kula wa Sunday wa Monday ya Valentine's Day wa genawe Rebecca Jingo enwe mwanje yang di mtuwa lugumugu kagoka club 791 chifote tuge no kwata tibigidiram Oh hey Valentine yetu se mama nga 18 February Bili ya bili mwebili ogenda kubeira rudawa ogenda kusanyukira kowa mukwano nga 18 February, Valentine y'omwaka guno, tekuyitako. Bwasai, tujja kubeera wa Club 791 ebusika. Kankudire, Club 791 ebusika. Nze, Rebecca Jingo, na balala. Atakuwala upupano gena kulonda, anasingo kunyuma ngamba kapo. Lunakuluwa bagala na obumuli. Akamulio gena kawani. Mulete ku Club 791. Tunyumidwe, tukbe ndongo. Mazebanga chinge ndongo. Omibaji nawe. Okuingira guja kwela omutwalo kumubwe kuti. Esawe munge miliango swiri. Kuruwa bagalana, nga 14 February, ku Club 791, tusisinka neyo. Check Amerika Komo, alomba dua, eranga sangiwa na luvule, walia iliku ekabulengwa. Nyongiri okupatenga kujukiza tuwa ino okupatenga okoze sa, mungeri okupatenga otawa nizuwe bizuwe vienja, uleagala kulombela kudua. Inevi nito vikusumbu wango, muntu, uleagala kwebu zako, mkubile kunambe yuwa answer screen yao. Enso kazika tamu ya dalabulu unji nyo. Saidi yenu nina hapa genyo wanchari deko, balina insonga za mwezebalese. Ebisele ebisinga mwe ilawala muziku wango uli dize insonga yono nono noli. Noso kwate ngofuna mo ansa. Kwa niliza konyo sewa? Yes, sewa, wechiti watata. Ogena kuongeza kudobozi? Yes, sewa, wechiti watata. Nange sanyi sokula watata. Amanya. Amanya ni dobozi aya na ya visa vibes international tata. Oba jukizamu ya kaba maziga agajulu julungo sabaka Katambi bakatwale ku DNA. Gwebawa iliza tata. Nakati, gafumete na wafuna sende zikatwala ku DNA. Ndozo, oba simanyi mkama wangi. Soko jeko kwengalubine batu bakula yukulu uzi. Tata yenzeke nyinyi. Nakati chomanyi. Nakati simanyi. Government edanga mu kutugamba kintu kyona kivayo taata. Nenga waliyo usabiri ogende wakiri olaba Katambi akwa. Ii, wakateke yo.
bakateka nti batugamba bo government ina abasawo bayo simanyi na bachiba professional bayo basolo kubikola nge sente bwe bazi nena katiliza vibe cheka za tonda bakakasa ati gwe ali ali omuntu nga ali ani omu yalabikira mukatana sina chemanyi erebyo gwa byogende tata kwaniriza ako njo mba nange nsanyu soko sinkana we kitiwa munywani wange wa ali ambeerawo ambeerawo nange ne mbeerawo mbeera zuna amanya ne dobozi bampita stasha mafini omuyimbi wa kabi kale sinafuka nyo wa kabi na yemwe abawalabi abawulize musobola okujajinga musinzirawo mbali ne gudigida Wende buno mbali tata tusinzira kugayaza road yao kanyanya mpere be tata. Kakachali kanyanya. Jendi ayo banzo ganya na jendi tata. Kakachi. Project mpya je mwalese yazemu ndo bwezi bulu. Baji tabatyo? Bia tuluma. Itambule ito. Tife tulie no bia tuluma. Ngambye tulie no bia tuluma. Mwenge mugulire. Nywele dio mwengo mugulire. Bia tuluma. Ngambye tulie no bia tuluma. Mwenge mugulire. Nywele dio mwengo mugulire. Profession tunzi griba visa vai. Nwili koma chuli tesha. Machusa zibamba nkubia meditation. Everybody dansa di dansa tuni. Ayana ya sojo nulankin jenero. Everybody call me the dancer teacher. Bata higa bata sumamba kubisa tiko. Nomadi weiti fulo. Erimolu majiko. Bwembeira mchibala. Musombezi bia. Musombezi chupa. Banaba wala kugandhi kwata kundeko. Mwe waita. Yes boss. Musomba machupa. Tife tulie no bia tuluma. Ngambia tulie no bia tuluma. Mwenge mugulire. Nyele dio mwengo mugulire. Bia tuluma, ngambye tulie no bia tuluma. Mwenge mugulire, nywele yo mwenge mugulire. Saudi! Baba. Bwe tukuba muliro, bwe guwaduka. Tudusa nebye chika. Bagamba tene ndongo ya sebaduka. Aye! Wamaba nabawala. Bwe muzina mazina temutagala. Saudi! Budyo mwave nendeku. Nse nkugambye kwa techupa. Goli nyumyachi. Mwana gwenywa we kubyemu. Bintu yansi. Seruganda nywawe kubyemu. Tife tulie no bia tuluma. Ngambye tulie no bia tuluma. Mwenge mugulire. Nywele dio mwengo mugulire. Bia tuluma. Ngambye tulie no bia tuluma. Mwenge mugulire. Nywele dio mwengo mugulire. Anainama. Anainuka. Kwatono zen kwatoli. Oyo kutewe yita. Ngambye mutasomba machupa. Mami na mine. Mini mino wabula nkumi omuliro laboli nenjuba atagala butaga zazunga nenjuba zeto nkube ndeko jikwate bulungi bweto nkube chupa mama metulie no bia tuluma kakala metulie no bia tuluma Balese mulubale yo. Yeso lana. Weruba lutandika. Otandiko fune chilowoze chilala. Ye mutandiko gambe kuita ba waita ba je basombe chupa kalo obiliwo bivako bi mutandiko. Itandika bicha kozi. Bire. Bitandika bicha. Ayana ya visa vibe sitasha mafini yo braya. Muje tunywemu. Tife tulie no bia tuluma. Ngambye tulie no bia tuluma. Mwenge mugulire. Nywele dio mwengo mugulire. Komao. Kakati. Yes sir. Olima aluita bia. Bia tuluma. A nenda tsoga tugende pola pola chimu nne kuchungirako. Bia. Atuluma. Yes sir tata. Weruimba. Yes sir tata. Mulita lutia. Bia atuluma. Ah, ndinga tosese kuongera ko. Bia atuluma. Bia. Bia. Now, ani ayia kumwina. Project ye mitwe jombi jino bojira bataba. Tejitunde. Ngamwe nakigene bia abaluma atia. Abia olaba wetwa wandikira luyimbo olo. Ebisera bya tubadde twali mu bisera bya lockdown. Ngabantu abamu baluma bia bali ne nyota yokunywa kabia. Na atenga tebamufuna. Bio yaluma emirundi ebiri. Nemira yabamu. No munywa nakuyitirirako. Natandika okuluma. Ngogwe bigugu kye abantu bagwa
Tuina na kagundi kiyatadeka ku social media kali behind the scene simanyi ngaba kuata video chegera era ngaba kuata bia tuluma twali tugenda mu sinka ne cha chigendo mu tusinkanyisa kutuzinira mweno project tuzinira mweno project tugenda mu letanga dancer Ajazine ya afi ye yandisabye sente tuwe twali tugenda mu sinka ye professional ye ye professional omano yono muzinyi mulunji azine bidikena kuzino Ajakuzinira abana byebagale bisimanyi bamenya batya oyo ebyo abizina abizina nyo mwe muteka teka mu setting ameka twa tugenda kulaba yesente za abantu remereddwa kuba muzinyi mulungi tetwandiremereddwa kwa twa tuteka teka kulaba center tugamba meka nafe tumugambe ze tusobola okola kyo kumuwa ya chega na ateranga ku mazina gete yali ganye ruzina kuba lulungi biya tuluma lulungi nyo yali ruzinyo yo mwana yali ruzinye Now, kati three Marwani Kumina, Wanga, anyway, Kari, Okuberako, Okubira, Okogira Konam. Try to interview already to Bamo Kujawan. Yet, Nanjo Girako, Banja Koganaki, Naina, Banga, Mamsima, the manager of the sea, Manga, Namba, Simanga, when the Banga, Wagina Kutu, Imagal, Naringa, or watch it, or be at rumor in Nini, Nanga, and the premier in Galafe. Olafe, I take a solo premier and say, I bring you, I'm going to say, Kati ato no wano no mwana wo mugeto wanene. Lwacha abate yetega. Simanyi bangambo ba geto yawa. Simanyi kulwente ba oba. Oba. Ezala. Oba yeyo. Simanyi bulo. Yetega tega. Wano no mulalo mulenzira gwe mbakubidde mu kawo. Kati olimba mulukya nira abantu basatu. Abo te tuba manyi tukugambe bacha jja oja kuweza na abantu ebibi. Oja kuweza ngabo nabo yetega. Olabo luyimba lwano nya mukazi wa kuwasangalia wa bwasula wange. Nonya mukazi wa kuwasangalia wa bwenga sula wange nalukola ne jaja mukabya. Era nayo kuyajja na ajamu nanya mukazi gwenzi nanya okegera okegera bulunyo takomyo kwera tawa bantu respect
Tawa abantu respect naye agenda amateka agenda kwatagana ne balo ya bafu babiri ko bulikimu kyona bali kitano visa bafunye da bana mateka gwe twasemba okuulizanga ne gana katambi agala bakatole ku dieni e wategedde byagu abantu baneteze we namanya ntiro ya abera no mugaso munsimu nokubera ne roya bafunye roya abantu baneteze nyo kati ne ko wanenga makafu roya kwa sabo bana abajanja ba so mugera mu gada mateka yes yeah okutwala kididi abaganda bayino yige mpisa bayino kuyige ngejeba wamu abantu ebitibwa respect ye babula muchovola ababali bwe bacho batagala tebaterera naye mwagala balirire chi akati oyo talina sente talina jorosola mugambo olaba abukuru kakalaamu akakalaamu kati oyo mwana nga kididi talina sente nga bamugambye nti muzinye abada zinira abantu ne bamuwache bamuwade abamufuye obochegera talina sente kati oyo chamanje twagala okola bwe tumutwale mateka chetwagala okutuliyirira azine video nga amakumi asatu nga tetumusasula bwerere ajenga buli video chetwagala okwata azina azinira bwerere kwaze nyimba wezili ajazi zina nno aina sente aja kuzina waka tuina mwiti aja kuzizina aja kuzina takulinge waka munji waji togama kaja kubiyiria aja kubiyiria biona atu biona ya bikola kubera bikwatagana embera yobudde tulemeseza enkubo yagala kutonya tuyinza obutasukawo wano mpozi yatimu obugambo tujja kusigala andi omuntu owomukisa abantu b'omukisa bwe bato bantu gamba tukuze ne bajajja nti owomukisa yena bwaba akola ekintu okuba netonya nyira mikisa kati byebyo taata dia aluma agenda kukwata agenda kulumba kyetusobola ogamba abantu baffe taata nti tukwatize wamu fena biya tulume yeah ochega fena biya tulume ochega tife tulie no biya tuluma nambye tulie no biya tuluma mwenge mugulire nywere lyo mwenge mugulire biya tuluma nambye tulie no biya tuluma mwenge mugulire nywere lyo mwenge mugulire andi bamisango kakalaamu akunywa